Ampereza omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffe Kikonyogo. Katono nnyo kujjukiza we twakoma mu ssuula yaffe yayita. Nga nze ne kaweke munnange era mukwano gwange nfiira bulago tukyaddeko gye batuzaala eka Bubiro. Era nno munnange baatwaniriza n'essanyu mu maka gye batuzaala so ng'ate nze nakonjerwa ebigambo ebitaali bimu. Mu balala ab'emikwano gye twali tugenze okubaalabaalako. Naye ku nkomekerero ya byonna twatuukira ew'omwami yali amanyiddwa nga Mawagala era bwe tutyo ne tubeera nga twafuna enteekateeka ez'okufunayo olunaku tugende tuyigge ku nkofu. Twali tulonze olw'omukaaga era bwe tutyo ne tubeera nga twasiibula. Naye mu kudda ewaffe tulina we twayimirirakokko. Kaweke n'asisinkana omusajja omu gwe saasobola kumanya bulungi naye gwe yantegeeza oluvannyuma ennyo nti erinnya lye baali bamuyita Kawaatwa. Ampuliriza omulungi. Nkwaniriza mu ssuula yaffe ey'okusatu ngenda okuyigga enkofu. Olw'omukaaga ng'ennaku z'omwezi 31 lwe lunaku lwe twalagaana okugenderako eka Bubiro okuyigga enkofu. Nze nnali nzija kumala kukola tulyoke tugende ne Kaweke mu mmotoka yange. Bwe twandituuse e Kabubiro nga Kaweke andeka eri ewa kitange nga ye agenda kukima Mawangala atutwala eri enkofu ennyingi. Zolaga omulungi tezirwa olunaku lwatuuka mu ngeri gye saamanya. Lwafaanana entawuluzi ng'ogirengedde eri wala. Olunaku olwo lwatandika n'akasana akayinza n'okusuula omuntu kawansazi. Newankubadde ng'enkuba yali ya mwero mu biseera ebyo, eggulu nga lyonna bwe lyeryeze liti, "Yo wange, aha, anti nga n'enjuba kuli ku ggulu, eringa enkulukuku bw'eneebeera mu lwera emu b'emu omululu. Yo bakangeze ku nnyanja yaffe eno Nalubaale, n'omala ogisuulamu ebizinga byonna ebirimu, n'olyoka oddira ettaala yako obulungi, ne gy'oba oteeka wakati mu nnyanja, n'enjuba eri bwetu bwe yali yeesumaalise ku ggulu okutaali yadde akala akamu. Nalaba obudde buli bwe butyo kwe kugamba Kaweke nti tujja kugenda nga bumaze okukka. Naye olw'okubanga tetwayagala kutuuka kiro twasitula mangu nga tumaze ekyemisana. Bwe nakwata ku mmotoka nalinga omuntu aliko omuzimu, endiima gye yaliko nga ya kitalo. Mu kkubo mwe twayitanga twalekanga bakubanduula olw'engeri mmotoka gye yali ewenyukamu. Nange yali agivuga ne ndaba ng'ekkubo litandise okufunda. Naye tuba tutuuka tuti ku kikondo kya mayiro 26 mu bikajjo by'omuyindi Metta, mmotoka n'empabako n'esala oluguudo. Eba yaakasala n'ey'omuyindi eyali eva ejjinja n'ewula bweti mu bwanga bwaffe. Omuyindi bwe yagenda okuwunjuladde ku mukono gwe ogwa ddyo yasibira ku ggulu mu. Nze nakeruka mangu nga mmotoka ewabye ne ngiwunjula nga ngizza mu luguudo nate nga bwe nnenya ekiziyiza. Naye no newankubadde embiro zaayo zaali zikendedde bwe yasala nate oluguudo n'etomera ggulu mu n'ekyamakyama mu maaso. Eri nno eya munnaffe omuyindi olw'okuba yatomera n'amaanyi gaayo gonna yava mu kugongobala n'esesebbuka busesebbusi. Ye nno omugoba baagenda okumusikayo nga buno awogose, essaabiro limenyese ate n'ennuuni kateeyulike. Siri kuleka wabi, akuleka ku mmere ennuma. Kaweke bwe yeemulula teyadda. Nakanda kumumagamaga mu nkuyanja y'abantu abaali bakuŋŋaanye nga takubikako kimunye. Nalwa ddaaki ne muvaako anti nga n'abasirikale batuuse. Nabo tebaali babi olwamala okupima n'okuwandiika bye baayagala nga batulagira kujjawo mmotoka zaffe. Eyanga olw'okuba nti yagenda okutomera ng'embiro zikendedde yayonooneka katono era yali esobola okutambula. Naye loole yajulirira ginnawaayo okugiwalula. Ebyaddirira saabirinda nga nnejjawo okugenda okutemya n'okuzibula nga ndika Bubiro. Abakulu bwe nabategeezaako ku byali bintuuseeko baŋŋamba bugambi nti, "Bwandirabye ng'olugendo lugootaana n'okuggyamu omwasi, wandirulese eno n'otajja." Saabanyega, gw'ate ebyo bye baali banzizeemu bye biruwa. Kye nakola
kwe kulagira obulenzi obwana bwattu mawaira ne mukalazi bumperekereko tugende tuyigge enkofu. Bili ebyokugenda ewamawagala nali mmaze okubijja mu enta. Bwe tutyo twalinnyalinnya olusozi olwali emmanju waffe nga nze nkulembedde ne kuddako mawaira ne mukalazi. Ate embwa zange bbiri kiri mutu ne kyotannalya nga zikoobedde. Ensi eri yakula ng'erimu ensozi ntonotono. Wakati waazo nga waliwo obuwonvu obutono obuzaawulamu. Mu buwonvu omwo okujjako mu bifo ebyesuddesudde temwateranga kubaamu bibira wabula omuddo omumpimpi. Ate ng'eri nga ku ntikko z'ensozi yetera okubeera ebifo omutali muddo nga gali awo gabangiriza ag'ettaka. Omwo oluusi enkofu mwe zaabeeranga nga zizannya. Oluusi twandigambye nti nga ziwuga oba nga zinaaba. Naffe bwe twatambula ne tutuuka mu kifo ekiringa ekyo, yali mpisa yange okwetegereza ebigere by'enkofu mu kifo ng'ekyo era ne ku mulundi guno bwe nnakola. Mu kifo ky'okulaba ebigere by'enkofu nalabawo nga tezaali zirinnyiddwawo mu nfuufu ate ng'obubonero bwe zaali zireseewo bufaanana n'obw'engatto za kaweke. Nayongera okuzekkaliriza ndabe gye zaali ziraga. Naye bwe zaatuuka mu muddo ne zimbulako. Mawaira bwe yalaba nga nneekenneenya ku ttaka kwe kumbuuza nti, "Onoonya ki? Simanyi ogamba nti waliwo ebigere by'enko." Yali tannakimalayo omusinde gw'emmundu ne gubwatukira enzivunuko w'olusozi gwe twali. Ate amangu ago ne tuwulira omulango ogw'omwanguka nti, "Yaaye nnyabo, onzise." Embwa ezimanyi okuyigga kasita ziwulira emmundu ng'evuga zidduka mangu okutuuka emmundu gy'evugidde ne zireeta ekiba kikubiddwa. Nazino ezange bwe zityo bwe zaakola. Nalaba zidduse nange n'ensimba okwo ne mawaira ne mukalazi bwe batyo anti ne tuduma. Bwe twatuuka ku ntikko waggulu nga tulaba embwa zaatulese dda. Tetukyazikubako na kimunye ne tuyimirira. Twagenda okulaba ng'embwa zaayise dda mu kawonvu ate zirinnyalinnya akatunnumba akalala nga zijoolana ku kavuunuka. Mu maaso gaazo ng'eri abasajja abaweranga bana nga badduka era ng'embwa be zigoba. Ku basajja bano tekwali n'omu gwe nasobola kwetegereza olw'okuba nti baali bali wala nnyo. Wabula omu nalaba ng'ali mu ngoye ezaali zifaanana n'ezaakaweke ze yalina nga tuva entinda. Nafuba nnyo mwetegereze naye ne sisobola olw'okubanga bavuunuka mangu akasozi ne babulirayo. Tuba tukyali awo tutangaaliridde embwa ne zikomawo. Ku mulundi guno zaafuluma ku ludda lulala. Luli bwe zaali zidduka zaalaga ku bukiiko obwa ddyo naye mu kudda zaafubutuka buvanjuba. Ate bwe zaatutuukako we twali ne zitandika okugomokagomoka nga ziringa ezikonga olusu lw'ekisolo oba olw'omuntu gwe zitamanyi. Olwo naffe ne tuzigoberera tulabe kye zaali zinoonya. Twazigoberezanga luggumuggumu anti nga n'emmundu mmaze okugiwangamu amasasi nga ngikwatidde mu nkwawa. Buli kintu ekyandinsaze mu maaso tekyandirutonze. Ampuliriza omulungi. Nzikiriza tukoma awo olwaleero. Otujja okutandikira twongere okumanya biki ebyaddirira. Akome atakomera mpeera.